Muli ntuulaawo ne neebuusa yandibadde ani nga toliiwo? Ani gwe nandisobodde okunyumya naye agaboosi gange n'asobola okumpuliriza nga si ggwe? Yaani eyandisobodde okunnyamba nga teyekkaanya nga si ggwe? Nina ensonga ezisukka mu 100 lwaki ku nsi ya Katonda buli lunaku nina kulonda ggwe. Bwekituufu kiri nti abasinga bayuuza ne bw'abeera just mukwano gwo aba ayagala kuba nga alina kyakufunako then asobole okubeera naawe. Abasinga tebaagala bantu ba bizibu, abasinga emikwano gye beetaaga giba girina okuba ne ssente. Naye amazima gali nti olina ekintu kye wandaga ku nsi ya Katonda kye nali sirabanga. Wandaga nti kakibe ki Mariam ndi mukwano gwo, wandaga nti togenda kuneesamba ng'ensi ekyuse, era njagala okukakasa mu bange VJ Destiny oli wange. Simanyi bwe mba nkyogera, simanyi bwe mba nkiggumiza, naye njagala okitegere nti mu bange mwana gwe oli wange. Bagamba omumpi wakoma wakwata ensoloso zeruma atudde, naye njagala okukakasa ku nsi ya Katonda ne bwe kiriba kiganye ndifuba okulaba nga wendi mu buli mbeera. Nja kulwana amakazi VJ Destiny, ekyo kakasa. Njagala okimanyi nti nkwagalisa amazaalibwa gakyasiza okubeera amalungi, era nga nkusabira kisinga buli kimu kitambule nga bw'okyagala. Era kakasa mu ssaala zange nga bwe nakugamba kuviira ddala ku ntandikwa gwasooka. Happy birthday kyali wange, happy birthday omuntu wange, happy birthday VJ wange, happy birthday VJ Destiny mukwano gwange. Kwagalisa amazaalibwa agakyasiza okubeera amalungi, era nkwagaliza kisinga mu bisinga kataata.